Amanyi amatovu Moses, chairman wa Kitemambazzi. Omuddo nnimiro zino zonna zaafudde lwa muzira gwatonye mungi nnyo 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 gwamaze essaawa nga ttaano nga gukyali mu nnimiro gubembedde. Ennimiro z'abantu zonna zaafudde, tebaasigazza mmere, kasooli, muwogo, ebijanjaalo babadde bakyakungula ebijanjaalo byonna byafudde, lumonde yafudde, abalina ebisagazi by'ente abo bonna tebaasigazza ente, simanyi ze bagenda ziriisa. Abalina lumonde abadde omuto, oyo ye lumonde n'ebikata byasaanyeewo byonna byaseetedde, simanyi kye bagenda kukola. Kubadde tulina amalagala, emmwanyi ento wazikutudde kutudde, ezabaddeko ng'enkulu eziringa embirabira, ezo zo abantu abaalya looni bo simanyi gye bagenda kukola, kuba bagenda kusibira mu makomera lwa muzira. Saba gavumenti etuyambe, ejje tukwasizeeko ku bantu, saba na maama Nabbanja ojje otutaase, ekitundu kyange kyonna kyafudde. N'ababaka ba paalamenti bonna nsaba mwamizaake nkyala baagala bajje batuyambe, ero C5 saba mujje mutuyambe, kuba ekitundu ky'Ekitemambazzi kyonna kyaweddewo, tebakyalina ke balya. Enkuba yabadde ntono n'omuzira gwabadde mungi ssebo, era ebintu byaffe byafudde byonna byonna, n'enjala ate tuba tulina enjala nyingi kakati, tusaba gavumenti etuyambe. Nneme gye tugeta bakulisima tetukyayina wadde wadde ttooka eriyimiridde n'erimu yonna ennimiro nankaluza balese ejambya ne basaawa busaayi. Enkuba yatonyedde saawa, omuzira gwatonyedde saawa biri nga gwokka muzira gwokka nga temuli wadde enkuba. Enkuba yaze luvannyuma eteye ne mala obumazi. Banna enkuba kyeyampisizza bubi nnyo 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 nnyo, emmere yonna yaweddewo, sirina kye ŋŋenda kuliisa baana. Bannaaye gavumenti mutuyambe, maama Nabbanja situkiramu gy'otuyambe, tufa tugenda kufa enjala. Mbadde nsuubira kuva bulungi kulya kamere, nina abazzukulu bange tetulina kizina kye mbaliisa, emmere yonna muzira yaze n'agikuba. Tugenda mu nnaku nkulu, tulina abaana abasoma, tubadde tusuubira oluusi obusooli bunaateekako tubeeko kasukulu fiizi, naye tetulina. Tusiiba njala kati olunaku olwaleero tutandise kusiiba njala, naye tugenda kubaawo tutya. Tubadde tusaba ba MP baffe batuyambe batudduukirire. Ndi bubi munnange, embeera gye ndimu ogiraba, n'enkuba bwe yanditse ogiraba, ennyingo yonna yava, sirina we ngenda kusula. Nsaba bagavumenti banyambe.